Ate mwatu ensonga ya mafuta yeyongedde okwata wansi ne waggulu oluvannyuma ate olwa bannayuganda abawangalira mu ggwanga erya Amerika okwongera ku ddoboozi lya Bobi Wine we bavuddeyo abakulu bano ne batandika okwekalakaasiza ku embassies ez'enjawulo nga batangira omukago gwa Bulaaya okuddamu okuteeka omusimbi mu jjeno Yoweri Tibwabura Museveni ate ng'era bawagira ekikolwa eky'okugaana Tibwabura okuddamu okusima amafuta mu ggwanga erya Uganda. Ku PROJOURN Media ate mwatu twagamba essaawa zino tuba tuyingiddewo okuba nga tukuwa daily updates eziba zetoloola eggwanga erya Uganda nga bulijjo nagamba video sooka nga n'ogilikinga ate mwatu n'ogiwulira mpaka lweggwako awo mwatu n'okommentinga endowooza yo awo mu comment section. Abantu baffe ab'enjawulo abatindiga engendo ogenda mu nsi nga Dubai, Abu Dhabi, Kuwait, Jordan, abali Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, tubagamba mwe bali kubanga te kumukutu kwemuli. Ensonga ziba za mawulire era ng'obutakulwisa kyaddaaki bannayuganda abawangalira mu ggwanga erya Amerika bayambiddwako bannaabwe ab'omu nsi eyo naddala abamawanga ag'enjawulo okutandika te okwekalakaasa nga mwatu bawagira ekikolwa ekya European Union okubanga yatangidde oba ya stopinze jeno Yoweri Tibwabura Museveni okuddamu okusima amafuta mu ggwanga erya Uganda. Bano bawanise ebipande eby'enjawulo ne bagenda nga batambula buli embassy nga balagira ddala obutali bumativu eri naddala omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni era nga mbino bagenze ne bakizuula nga at least mu bintu byonna Tibwabura byazaakola bagenzo kizuula nga kampani mwatu eri ku nsonga z'amafuta yonga iyo ate terina mu ggwanga erya Uganda ate nga n'abantu bonna abasayininga ku mpapula zino abamu abasinga bali mu ggwanga erya Amerika ekitegeeza kampani naddala ensonga zino ez'amafuta zibadde nnyo personal tezibadde za ggwanga era okusinziira ate ku bantu ab'enjawulo bavuddeyo ne bakulaga abantu ababadde naddala mu kakiiko kano ak'ensonga z'amafuta omwabadde abakulu nga bamuhwezi era nga bano kigambibwa okuba nti ba relatives ba jeno Yoweri Tibwabura Museveni. Mubaddemu abantu bangi omukyala omulala abaddemu abadde na bbanja y'omu ku babaddemu ate nambeeramu abakulu abalala ababadde omuli Kamuntu, omuli Gilbert, bano bonna babadde mu nsonga zino ez'amafuta naye ng'ate mwatu bano teri abamanyiko mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti tebakyawangaliramu bagenda mu ggwanga erya Amerika. So bye bimu essaawa zino kubikyagenda mu maaso naye nga bannayuganda bo baalumye dda ejjiiko okumakinga sure nti jeno Museveni tayina futa yadde n'erimu lyagenda sima mu ggwanga erya Uganda. Ku PROJOURN Media likinga, commentinga, edo subscribinga.